abantu bangi baze babayo nga boogera ku nsonga zino kitegeddeko nti bali mu kutiisibwa tiisibwa naye bakubira omulango ekitiibwa Sipika n'abakulembeze abalala abaze boogerebwako mu nsonga zino ez'enjawulo mulime kubeera bakiitiizi nakola bikolwa bya kitiitiizi kutiisatiisa bantu muddeemu bannayuganda bye babuuza bwe munalowooza nti mujja tiisatiisa abantu aboogera ku bintu bino munatiisatiisa bameka kati nganza abantu bambuuza naye senyonyi totidde n'abaka baboogera ku nsonga zino n'abantu abalala tetulina kye tugenda kutya kino kyenkola buvunaanyizibwa bwange tulondula ssente y'omuwomusulo so Sipika sina kye mutyako muwe ekitiibwa na Sipika era leka nsubira ampa ekitiibwa nga lindi opposition naye mu kumuwa ekitiibwa nina okumuwuza ensonga zino nga twagala embalirira ku ssente y'omuwomusulo so tulina okutiisatiisa bannayuganda ababuuza ebibuuzo bino kubanga kye bakola ssente zino zaabwe so tuyinza batiisatiisa lwaki onjogera ku naki ssente zize ayinako omugabo kubanga asasula omusolo buli kiseera n'ekisembayo abazze bagoberera mulabe nga Sipika wa South Africa ali mu kunoonyezebwako era poliisi yagenze maka ge n'egaaza n'ebirala ono Sipika mulamba mu ggwanga eryo kubanga ddene nnyo ne mu ikonomi okutusinga wano nibagamba nti aa niwagadde Sipika te Sipika wa kibiina ekiri mu gavumenti kya ANC nibali mumunoonyerezaako kubanga nga bwe bafunye amawulire nti yafuna enguzi ya dola 12,000,000 ate nno munaye bw'ogerageranya ssente ezo ku zino ze twogerako mu vice Sipika n'ebirala n'ebirala ezaawana ate mpitirivu nnyo kikikulaga nti tubali alina kubeera waggulu w'amateeka yes South Africa tetuukiridde nnyo naye n'ebizibu byayo naye bagamba nti aa Sipika tulina bye twamulindeko bali mu kumunoonyerezaako abaffe Sipika owaffe ye lwakitakwatibwako